Nabagamba obwongo tebwebaka natandika mulinoonya abayimbira amakulu ntyabudu. Nabagamba obwongo tebwebaka natandika mulinoonya abayimbira amakulu ntyabudu. Nenabbi asimbikwa kulaba abaabula kasitaani gwakema kussa omwoyo gwo. Tokalulanga zigota ye muganda wo ezo zibakala sitaani mwayita nemuyiyo okubonera ombonna okwemanya erinnya ly'omwana ne mutuukirivu. Emyoyo giri ebiri egyatondwa ogwa sitaani ne mutuukirivu. Mukadde k'amasanyu mulinneegaana mukadde k'ennaku mulinneekwanya. Ebigambo bya Mukama byawandiise alyemenya ndi musonyiwa ebyakyama. Ababonga mwanguweko okwetonda akalimu kaggwawo olw'ensi yammwe. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Nga bwe muganya okwetonda ebyo mbirekedde Mukama n'ababagala. Nange singa nazirya naalyetonze ndikaana kambata takuzanjala. Muse ku bawagizi abamu ate mubavuma mwe mulowooza buli omu yajjula ssanyu. Bino ebyobufuzi biringanye benambaga omukolo okunyumanga okusa emmere atakusa agenda yombesa kkubo nga bakkuse mbuto batakuzanjala. Bali baleke olusirika gye babeera tobeerayo gyebeeregera ebitya bawukana bagamanyeyo kakulya ntuleko okutugoya. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Abawagizi baffe okutwagala tebamala kunywa biveera. Byali bitone byaffe Mukama bye yatuwa kwe kututegeera. Tetulwanya bidongo byaffe obalwanya mmundu okubategeera. Bayiwa emisaayi gyaffe abantu baffe eno ffe tubalwana. Semuliddeyo zibagwana naye mukuumewo ebitone bigenda. Obwo bwe bubaka bwange ne bwe ndifa abali baweera muligamba. Jakasajja katutaasa. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Sitaani alwanyisa njala ekise mu mulimu Mukama gwe yabawa ogw'okubayamba. Lowooza nammwe mukiize temwenyigiranga mu bintu by'obufuzi si byalyammwe. Ffe bannabbi abatume ffe eddoboozi ly'eggwanga ku lwa Katonda n'ensi zonna. Mukama asonyiwa abalamu mubasonyiwa ate entonze nga sitaani amujjudde. Salaamu aleikum. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu mu dduniya eno. Kati wenenye nga tonnaba kufuuka kaasakulwa Katonda n'ensi eno. Wenenye mu maaso ga Mukama n'abawagizi abakuwadde ettutumu